Polisi ya Kabalagala etasizo mwala Richard Shabo w'emyaka 16 asangidwa nga maze wiki namba nga yagalirwa mukama we Sarah Kajingo akola ku byamawulire mu ofisi ya president gw'abadde amaze naye emyezi 8 nga mukolera emirimu gya wakamu naye nga tazinza ndaziwani naye nga zitereka nga yagala bwengende waka zonna zinza nkole ki ngende nazo zonna kati wakakolera emyezi emeka Omukyala Esther Nanteza akola ogw'okulongoosa n'okwera enguudo yalabye omwana ono waggulu mu kalina oluvannyuma lw'okumuyitaamu obuyambi ng'abadde yeetamiddwa okubeera mu nju mw'abadde agaliddwa wiiki namba era nga mukama we yamuleka amuwadde akawunga omuceere n'ebijanjaalo by'abadde alya nga kati bibadde byamutuuka nga takyalyamu Akasikidde mwana kabaluwa n'amusaba obuyambi afune ekyokulya era omukyala ayera olugudo era omugeze n'amugira n'amugulira n'alyako. Omwana muno tosobola amuyisa bw'otyo ng'abava ogenda oba titiibya butiitiibya. Abantu bakunganya okulaba ogubadde kyokka nga bangi ku bano babadde beekokkola omukyala ono nga bagamba nti amanyiddwa olw'enneeyisa y'emu. Tosobola kugalya mwana muno wiiki namba nga talina kaakulya. Omwana natuuka okulaaja na bwatyo kibi nnyo eri omwana wa munno omuleesa akuyamba emirimu ate gwe n'omuyisa bwotyo n'omugalira mu nnyumba nga tomuwadde na kyakulya alina omutima ogwo guba mutima ogw'abantu abalala guba mutima mukafiri gwenyi toyinza kukola mukafiri gwenyi niogwo n'ogalira omuntu mu nnyumba tomuwadde emmere okumala wiiki namba naakabi abakozi abamazeeko nnyo emirembe buli gwaleeta ewati bwamukoleera basulanja simanyi ngeri ki mukyalo ekitiibwa kyalimu ogenda ng'abonyaabonya abantu bwe batyo. Polisi ng'ekulembeddwa mu DPC we Kabalagala Francis Chemisto, OC Bernard Mogera, n'atwala polisi ye Muyenga Daniel Mugome be babaddewo okulaba ng'omwana ono bamugya mu buwambe kyokka nga ne bano basanze akaseera akazibu era nga basoose kugoba ba bodaboda nga bwe balinda omukyalo ono aleeta ebisumuluzo wabula nga bamu batuuse n'okuvaawo ng'ekisumuluzo tekinnatuukamu. N'abadde baleeteddwa okusala kufulu nabo balagiddwa okugenda nga n'enkuba etonnye tebannamugya mu nnyumba. Bano balabye enkuba etonnya omwana ne bamugyayo nga tewali abalaba era ne bamutwala ku poliisi y'e Muyenga okubaako byannyonnyola ng'ebimu ku byagambye nti bamugya mbalala lutoma nga bazadde be bonna bamufaako era nga yakoma mu kibiina kya mukaaga ng'abadde akolera siringi 15,000 wabula nga nazo tezimuweebwangako. Polisi n'abakulembeze ba second zone baganya okubaako kye boogera ku nsonga eno olw'okutya ekiyinza okubatuukako ng'omukyala ono abalabye nga bamuwako obujulizi. Joseph Innocent Ssenfuma yakusakidde eggulire lino Crab Kid TV1.